Entalo mu kitongole ekifuga ekibuga Kampala zandiba nga tezigenda kuggwa kati oluvanyuma lwa Loodimmeeya Ssemakula Lukwago okuwaabira Nnankulu w'ekibuga Jennifer Musisi Ssemakula olw'okukozesa obubi wofiisi ye. Okusinziira ku Lukwago, ekitongole ekya Kampala Capital City Authority kigenze kiwa contract abantu ab'enjawulo ate n'oluvanyuma ne kizimenyawo. Entabo eva ku kizimbe ekyazimbibwa kampuni ey'Abachina eya Fountain East Africa Limited ku luguudo lwa Nile Avenue, kyokka ne kimenyebwa nga KCCA egamba kyali kizimbiddwa mu luguudo. Ebintu bino abinoonyerezeeko ng'atandikira ku ofiisi y'Executive Director eyawa olukusa Mwami Lugazolo ng'akola ku lwa Fountain okuzimbaawo showroom, okuzimbawo ekizimbe nga Jennifer Ssemakula Musisi akimanyi nti eyo road reserve. Etera n'amaliriza ye kennyini n'akulembera ttiimu y'emu yennyini eyagaba olukusa erina ewaddeyo n'ebiwandiiko ne bagenda ne bamenya. Ekigendererwa kyali ki? Lukwago abadde tasalikako musale asoose kugoba bannamawulire bonna abazze bamuwandiikako amawulire g'agamba nti tegaliiko mutwe na magulu. Okusinziira ku Lukwago, taliko nsimbi ya Muchina yonna gye yeezibika nga yeerimbise mu ky'okubawa olukusa kubanga okusinziira ku mateeka ogwo si mulimu gwe. Gwaffe gwa kulambula kudda kola police na recommendation. Situkola procurement. Era sobola kuwandika order nti ngule kino ngule na kiri. Kyokka Lukwago akakasizza nga bwe yagenda mu China ku mirimu gy'eggwanga emitongole nga kino kyakolebwa wakati wa China ne Uganda. Tumugamba ijiji bwe wabeerawo omuntu yenna okuviira ddala ku ofiisi y'Executive Director, Director Physical Planning, ba-engineer, ba-valuer, nze sirina muntu n'omu gwe ngenda kuzibira. Eyeekobaana mu nteekateeka yonna oba mu vulugu oyo amateeka gabakoleko. Ku bibadde biyitiŋŋaana ebigambibwa nti Loodimmeeya yeezibika ensimbi okuva mu kampuni y'Abachina eya Fountain East Africa Limited ng'abasuubizza nga bwagenda okubawa olukusa olw'okuleeta bbaasi ezisaabaza abantu mu kibuga wamu n'ebimotoka ebiyoola kasasiro, bino byonna Lukwago abyegaanye. Bbaasi ne mbagamba nti ffe nga KCCA kijja kutubeerera kizibu, sirowooza nti tulina kapasite egula bbaasi. Era ezo mujja kudiiringa n'abali mu taxi industry. Olunaku lw'eggulo abakiise mu lukiiko lwa KCCA baasabye Loodimmeeya Lukwago aveeyo ayite olukiiko okubeerawo by'atangaaza ku nsonga eno. Emyaka kati gigenda kunukkiriza mu ebiri nga abakulu abaddukanya ekitongole ekya Kampala Capital City Authority bakyasoowagana ekikosezza emirimu mu kibuga, naye nga bwe bagamba nti enjovu bwe zirwana ate omuddo gwe gubonaabona. Stella Nabakooza, WBS TV, Kampala.